Nze Bajjo events. Uganda twesabire. Mwesabire. Mama, tata, senga, jaja, wesabire. Enako mpita mu. Amaziga gampita mu. Binono byenjogera biva ku mutima. Sigana nakoleka nanyo. Sigenda kogeza busungu bungi. Nempedde mu amanyi. Gwemuna Uganda ali awebuze. Uganda eragawa. Omusajja gwe bayita Kyagulanyi. Senta mu Bobi Wine. Tasobola kusonda sente zijaba edi muto mu komera. Tasobola kulabira familia ya edi muto. Mpulide nako nga sagiringa ne kayimba bakola live basonda sente kujaba ntu mu komera. Muna Uganda raba video si akulekana. Wanga njogera nyamu ngati nkozesa busungu atezo chenjogera banchi tegeza. Nzakave Museveni jona mugambi eti President Museveni yamba abanaku vakulugambo n'ababi abakwetolodde yamba abanaku. Era ne mugamba nti abantu abakola obulungi bannalweiso bannakyobe bannayiti bannamayanja balumumba bafande damulira babakuba. Naye Uganda weraga twesabire. Era gwe omuvubuka ali mu byekisirumbu oli mu struggle ya nyoko. Ne musonda sente ezijja abaana mu kkomera. Sigaza mulina sente zigula tiya gas. Temulina sente zigula mundu. Temulina sente ze mujja kulya nga mwekalakasa kubanga mwakoze operation. Timo yaligasa sudda abaana bagenda kocha petrol station. Eyo strategy tejjako Museveni omuyeekera. Museveni is the master of violence. Nkubiriza gwe omuvubuka yena yena awulira mu Bajjo events. Mwena mwena abangoberera ba followers 225. Ku lunaku lw'okulonda, mala okulonda odde waka. Abasajja be baleese mu kibuga they are no nonsense. Sikanga kanga, zinjogera ebintu yagede mu nsiri walirako nti nkanga. Nze ogwange ngukoze. Ogwange ngukoze. Ne wenfira abagabo enfira wano mukatonda mpeera w'eggulu. Sigenda kuleka nayo njagala oyige. Message ne kutule ku bwongo oddemu amagezi ogali nti Bajjo ize moyo gwa gwanga original. Ngenda kuza amazi 10 na okuva 10 na lumu. Gwe businessman yagala okusigala ngo China obulamu. Oweddwaliro omutembeeyi atunda ebyokulya totagalira mu kibuga londa odde waka. Kubanga nkizudde n'amaziga ne gankwata ng'omusajja gwe mufiiririra yajja kubasiriwalirako. Era natandise okulaba ebikolwa bye ng'ali mu kunoonya accountability. Okumanya omuvubuka ono abasanyidde ku muntu ne mukataga baba na Uganda mulya mmere ki? Owe njima abaana bange. Tusiraga mundese application egenda okubala obululu nga mama wange ow'ekyetume ow'embaale ow'ebusia owe Masaka tasoba nakosa internet nda mbalaga obusiru bw'omwana ono nti ali mukuba malira budde anoonya engeri gy'ava mu kintu kino anoonya engeri gy'agenda okufuna safe landing ali esente ziyaze mu bazungu abali ebisiyaga mu bazungu abatunda enjaga mu bazungu abaagala okusaddaaka ali aziwoomere ne famire ye naye nga tasobola kusondera edi mutwe oba nubiyaniri sente zimujja mu kkomera. Which type of struggle? Nze nga 18 ngenda goba enkoko ngenda goba ebirabo ngenda goba sente zemugenda okuleta nga munne bazira okubagamba abazima. Era kababwe nti Kyagulanyi tagenda kuoza 40% kankuwa ensonga nya 5. Ekisooka abawagizi ba Kyagulanyi ya hooliganiz. Agenda atekinga Kyagulanyi amalatekemu Museveni nyoko. Obaja agenda obusungu bungi asazemu Museveni obululu bufe. Mulowooza nti mwawangudde. Mukosa application ya mweye yekiwani. Nga naaba ati ku social media ogirese bule ennaku 8. Mujogendo kose okubala akalulu. Kale gwe dikula. Always blocking omuntu yale yagala change ebitufu. Noiza nakuba okolera Museveni ngo tusirwalira kombwa gwe Bobi Wine. Always blocking omuntu yali serious. Noto ala femu ya mugisha muntu. Noto ala femu yo muntu yali sobodo kweta bana Uganda change bagala. Nojiteka mu lugongo bwate. Njagala change. Ukumanya Kyagulanyi oli musiru kankufuma emirundi 10. Oleto ti application mujogendo kose okubala obulungo maina internet tejja kubako kunakula okulonda. Nalo kyosiru waza abantu kavubuka gwe. Mkasajia kwenye, sisobola kuta kumoni mganda wangu, sikuwa gali za kufa, hati sikuwa gali za mirembe mibi. Na isi ingo, leti no muntu omutimu omubina haka kada kasajia kati sisabana, kari sabana mama tu makomera, kasabantu, business sabantu zifude, nga kukari mubiachi yae, chiwani kulimba bulimbi. Zabantu mama pita kumu makubo ne munga mati bajobali kugena mazimage, gana mazimage enjo gena, nawe President Museveni, ogena kuangu lechi saja chino, damo kone abantu kugula undi, enenso genda jire kawo kadiye, kone romu naku, abanaku bagala kubanga bafuneche okulia, bagala kubanga vayina marwari la malungi, bagala kubanga abana wewasoma, ababibo nabe jeko, abantu watasura kusavinga muntu munaku, mubi emiaka 3-5, jine emiaka emile leta ane 10 jemina mkoleleba, atu ya gale kubaba anda mwebali burungi, nabafu bagala okubo burungi.
Tebamula banga mpayo ni nkuba kasajia kano. Kubaka bloki nze change. Muna Uganda tuina ugenda kufuna change. Njogede vigambo vino. Njogede mwaka kumwaka. Bikadama vifuma. Bizonto vifuma. Nete vima iti genjo kila gema. Zuma bubu wente ina ugenda batu walo ya kuina mu. Ndesa application ni. You give. Bana Uganda ni haba loga. Bana Uganda ni haba loga. Ana loga nsi yange Uganda. Mbu application ni muna kumuna na mjige mjige do kolo kubalo bururu. Eka bale omusajja mukodo na ebode gadi we abade nga mutulira mugonga ne sasi sobra kwate di mutwe aganya musoro ya sentence va mukomera nubia nili ya muingiza wa president sentence mujja mukomera zibuze bazi sonda ku Facebook live mbali musukato ina sentence gule mundo Jacob 7 aina sentence nawa emera abeka la kasaba Jacob 7 Ngojeko mine vya nabia getu vya nywe senjaga. Vya gendo ga mugendeba bate. Breaking news. Ama uye gafunye kudeski yange. Family ya Bobi Wine yafunye da visa. Babi, aino mtu kwa kula gana na yeru anda. Ya gendo kuja mutoro singa kumunga muenda. Era kuminanya Babi wanama muyugane family ya Bobi Wine. Ngenda kujamba uo mtu wegu wange. Iya mazendo kula safe landing. Abana eba afunye visa. Baganda wana eba sechuali nze. Miki waini. Alibu yeru yalea genze kufubukinga hotel. Bagenda kubera. Njaga ya mga magendo soko baby. Bia South Africa. Obinyinyu nte musente. Ah. Mkuwele seba Solomoni. Mwembwa mufe. Abana kumufe. Alagagwa mufe. Mujia kufa. Neze mbalabu de. Fena tugenda kufa. Tari agenda kungulansi. Ne mugenda kufa. Kubamba labu de. Mwemusiri wana haka kasaji haka fere. Mwabali manyache mwini ipanga nze mbalabu de.